Olwa leero tutunuulidde omugagga Jeff Bezos, nnyini kampuni ya Amazon.com. Omwami ono Jeff yazaalibwa nga ennaku z'omwezi 12 ogusooka mu 1964 mu Albuquerque eri mu New Mexico mu America. Nga olwaleero 22 aweza egy'obukulu 56. Jeff Bezos azaalibwa omukyala Jacqueline Jesse Jorgensen mu mwami Teddy Jorgensen, era ng'obufumbo bwabwe tebwawangaala nnyo, bwamala omwaka gumu gwokka ne baawukana. Nga Jeff awezezza emyaka 40, nyina yaddamu n'afumbirwa omwami Bezos Mike, enzaalwa ya Cuba, era kwono kwajja erinnya lya Bezos. Jeff nga avubuka yayagala nnyo ebikwatagana n'ebya kompyuta, era yayagala nnyo n'okumanya ebintu engeri gye bikolamu. Wano nno yafuula galaji y'ewaka laabu mwe yakanikiranga ebintu eby'enjawulo. Nga omukulu ono ali mu high school, yatandikawo kasama kampu gye baayitanga Dream Institute, abaana gye baawummuliranga. Ng'olwaleero w'olaba ekisaakaate kya Nnaabagereka, era abayizi mu grade ey'okuna, ey'okutaano n'ey'omukaaga baagyettanira nnyo. Mu 1986 omukulu ono yatikkirwa diguli mu bya computer science ne electrical engineering mu ttendekero lya Princeton. Nga omukulu Jeff amaliriza emisomo gye, yanoonya emirimu ku Wall Street, nga wano nno w'osiŋŋaana okugula n'okutunda emigabo. Yakolako mu faamu ez'enjawulo omuli Fitero, Bankers Trust, wuuyo mu faamu ya DE Shaw. Mu mwaka gwa 1990 Jeff yakuzibwa ku bwa Vice President mu DE Shaw, eyali omuvubuka asookedde ddala ku myaka 26. Nga wayise emyaka 40 mu 1994, omuvubuka ono yasuulawo eddimu eryali limuwa obutitimbi, n'agenda atandike nno ebibye mu Seattle eby'okutundira ebyamaguzi ku mukutu kiyite ikamazi. Mu 1995 omukulu ono yaggulawo kampuni ye, erinnya yalijja ku mugga Amazon. Mu mwaka gwe gumu ogw'omusanvu nga 16, omukulu ono yatandika okugezesa omukutu gwe eri mikwano gye 300. Yatandikira mu galaji n'egaziirira mu bisenge mwe baali basula. Kampuni yaddukira ku misinde gya yiriyiri, wamma mu bbanga lya nnaku 30 nga yaakaggulawo, omukutu gwe gwali gubunye Amerika yonna, nga gutuuse ne mu nsi
endala 45. Era mu myezi ebiri batunda obutaka wansi wa mitwalo ebiri ejja ddoola buli wiiki. Kino nno kyamwewuunyisa nnyo okusinziira ku kye baali babaze. Mu 1997 Amazon yaggulawo mu butongole eri ensi yonna, era ku bitabo yayongerezaako okutunda zi CD n'obutambi bwa firimu, kwe yayongereza engoye, ebyamasannyalaze n'ebyabaana. Wabula mu myaka gy'ekyenda nga kampuni ezisinga zizingamye mu byennyingiza, Amazon wamma yatinka yava mu kutunda emitwalo 51 ejja ddoola mu 1995 nedda ku buwumbi obusukke 17 mu mwaka gwa 2011. Mu Septemba wa 2018 Amazon yali ezitowa akatabali kakamu aka ddoola, era nga yali emenyewo kampuni ya Apple. Okumanya kampuni yali ekuze, yali nnyisa omusaala gw'abakozi abasookerwako ku ddoola 15 buli ssaawa, w'okubisaamu ezaffe ne Uganda y'emitwalo 5,215 buli ssaawa. Ebirala Amazon byekola: mu 2006 yaggulawo Amazon Studios, wano nga batunda, bazanya n'okugula obutambi bwa firimu. Mu 2007 baleeta Kindle e-reader nga eno esobozesa customer okugula, okudownloadinga n'okweterekera akatabo k'abaaguze. Mu 2013 nga guggwako omukulu Jeff, yaggulawo enkola y'okutambuliza ebyamaguzi ku drone gye baayita Amazon Prime Air. Wano nno nga customer w'alagiriza ekintu kyonna nga bakimutuusaako bakozesa drone wonna waali. Mu mwaka gwe gumu ogwa 2013 mu gw'omunaana, omukulu ono Jeff yagula olupapula lwa Washington Post ne kampuni zonna ezaali wansi w'olupapula luno nga zaawemmenta obukadde 250 obwa ddoola. Era nga ow'omukisa w'aba, kampuni eno yamukolera ssente ezisukka mu bukadde 10 omwaka okumala emyaka 3 nga ziva mu bulango bwokka. Mu mwaka gw'2002 we baagambira nti enkomerero egenda kutuuka, wamma Jeff ye ng'ali mu Amerika yeggulirawo kampuni ya Blue Origin, eno nno nga yakutambuza bantu ng'ebatwala mu bwengula ku miwendo emisaamusaamu. Obugagga bw'omukulu ono Jeff Bezos, Agusto w'omwaka oguwedde 2019, Bloomberg ne Forbes baalaga nga Jeff azitowa obuwumbi 10 obwa ddoola, era wano ng'asinga omukozi wa Amerika emirundi akakadde kamu n'obutundu 9 mu nnyingiza. Jeff ono yakulemberako olukalala lw'abannaggagga mu 2018 ne 2019 okusinziira ku Forbes. Jeff afuna omusaala gwa 8,180 eza ddoola okuva mu Amazon okuviira ddala mu 1999
chenda mumunana. Emigabo na gagono Jeff jaina mu Amazon jimukolera sente ezisukka mu bukadde bibiri mu nkaaga buli lunaku. Wanono Bloomberg yalaga mu July wa 2019 nga Jeff ayisizzaako katono ku nagagga Bill Gates owa Microsoft nga wamma tannaddayo mu kifo kyakubiri. Nagagono Jeff sente ze tazirya yekka era ng'ayitira mu kibiina kye Day One Fund alabirira abatayina we basula n'okuzimba amasomero mu bitundu ewali bamufuna mpola. Mu January wa 2018 Jeff yaggulawo healthcare program ng'eno nno eyambako bakozi ba America mu kufuna obujjanjabi ku bisale ebya wansi ddala kiyambeko ku byenfuna by'eggwanga. Mu mwezi gw'okubiri 2022 guno gwe tulimu Jeff yaggulawo ekitongole kye kye bayita Earth Fund, kino nno nga kifujjirira ebitongole binnakyewa ebivuddeyo okuba nga birwanirira obutonde bw'ensi. Obufumbo bwa Jeff. Jeff Bezos ono kye bajje nno baawukane ne mukyala we Mackenzie Tatel nga bamaze mu bufumbo emyaka 25. We baawukanidde nga bayina abaana 4, abalenzi 3 n'omuwala omu gwe baafuna okuva e China kiyite adoption. Mu kwawukana kuno emigabo gya Jeff 16 ku buli 10 mu Amazon gyasalibwako ebitundu 4 nebiweebwa omukyala. Era bwe twogerera kati Jeff afuna obuwumbi 10 nga mukazi we Mackenzie afuna obuwumbi 37. Nagagono Jeff Bezos kati ali mu mukwano ne munnamawulire Lauren Sanchez. Ebyo nno mu bufunze byebikwata ku nagagga Jeff Bezos ali mu kifo ky'okubiri mu nsi yonna. Bannange nno nkwebaza nnyo okubeera nga otugoberera ku mukutu gwaffe guno. Era mukwano beera ng'osubscribinga obeere nga ofuna akaposti kaffe akanaddako.